Abakulembeze ba NRM okuva mu gombolola 5 eze Makindye bakanyiza okusaba gavumenti okutema Makindye division emirundi ebiri kubanga bantu bangi kati empereza tekyabatuukako obulungi. Division yonna kasite susa abantu emitwalo 15 eteeka okubeera division okusinziira ku teeka. Bw'osoma etteeka ligamba nti creation of division shall depend on the population. Wetu enaku zino tubadde twetoolola n'ogenda eno n'ogenda eno sente zigwera mu transport Makindye nene Makindye yo nene so nange ekyo nkiwagira nti Makindye east wenebeerayo bakansalazi babiri omwami n'omukyala neeri wabeereyo kansala akiikirira abalimu omwami n'omukyala NRM ye ruling party okutunuulira Makindye obungi bw'abantu abalimu tuli mu bantu 5,000 ne service delivery batetuuka bulungi ku bantu tetukkiriziganya tuguze ekirowoozo government Makindye division yetemerwemu tufunemu division zibiri yonna ebadde Makindye yawamu ffe municipality sooka Makindye tugitema mirundi ne division zibiri lw'enamba y'abantu ne better service delivery. Bano bagamba nti bwe banatematema emirundi ebiri Makindye division empereza ez'enjawulo zijja kubatuukako obutereevu. Waddewo endooliito ezigamba nti ma divisions tugeekolya mirimu gyayo naye bwe tufuuka municipality ne tuba ne divisions entememu municipality yaffe tujja kuba obuyinza obwekolera emirimu gyaffe tubulina ate abantu beetaaga service. Ensonga ekwatagana na constituency tubadde twagala tuna ba MP babiri Makindye twagala banna Makindye East babiri Makindye West babiri ne MP mukyala wa division yafu wadeteka ligamba mukyala akikira district ne Kampala nene nyo naye bw'ogenda ku kye tuyita service delivery okuweereza obuweereza eri abantu tutunuulira nti population gye tuyina abantu betuyina bangi kakati bwe tubanga tudividinzeemu Makindye East ne tugifuula division ne Makindye West ne tugifuula division abantu baffe bagenda kufuna services. Wabula yo mubaka wa president Kawempe Jukoro Gembe asabye na kibiina kya NRM okutandika okukonokorayo abo basande kwesimbawo mu kalulu ka 2026 asembe dali kumpi tali wala nze kye nandi basabira kye mbakubiriza kwe kutandika po okwetunula mulokozi wa mukoci obuzibu tusinza okusinkana mu NRM kwe kulaba nga tugenda mu kamyufu nekuvaamu nga tuyuzizayuzizza kyenkakasa nti bwe tulaba nti ono asobola okutuyamba n'ono naye kennyini ne twogerezeganya naye. Julius Mamuza, Kura Dream TV.